nze nakato zula mwena abanda ba abachala basajja kino kyendi konere mucyoja bwadeni na dene esidia la vida nga pasage ya gamba chichuli fanga tuwe la vite yense kasera kano kendi mu umwana wange ainoro buto Phina gwenale zubide mmasu mwalangu mulunji aina kala ye umwana wange mwelu azofuna musajja amwasa tembera mbibirembe ainoro buto sina kasuka sina mmere bwenwende mazana na kubirizili ya mmere sende zedwale zetagisa sichayo za nengwimu zabona ya linyebe sina msobozi bona kuja ku muntu ye na fami yange teriyo eri Tanzania ne baga bandaba sogedde ruswahili na nga jogedde Uganda namba na ndugu zangu mlipo Tanzania huko mnaenda kuniona na nalia machozi ndugu zangu wote mnisaidie kama mnaweza kunisaidia chochote kile mlipo chakula nini vyote mnipatie kwa ajili ya mtoto wangu niweze kuishi kutisha mtoto wangu hapa alipo naombeni mnisaidie niko nchi za watu hapa Uganda sina cha kuwapa lakini Mwenyezi Mungu Subhana wa Taala hapa alipo ataweza kunifuta machozi yangu yanapolia ya Musa chigenye Musa uko popote pale ulipo nalia machozi atangia mwezi wa nne tata chigenye Musa joli katunda katunda wangi kusaba wana una joli Musa chiwakola kumwana wangi katunda jali aja kusasura chona chokolede kubantu bona ni saba nabachala bala mwana jemuli kubana wamwe abantu sone chigenye Musa usongaza kufunisa abana babendi kigeri musaba mwandikia ne barua satu ave ku bana wafe adhani dajwa abana musomera chicha vugodi erano mwananga jya mutwala mudomu ya sekendre da chacha vugodi lera pata dena kumvuma nganze munaku sisora kusiba musa omwana wange ya mwagala kubangaza ne munaku be baba ina nyumba nzisafa iko nyumba zibaina kumbira jinali nina ninagumya na abana bange ndi demire mukasasiro nonze mere mukasubi ngose budi mulimo nimiye sigana kusasanza sasasala mulimo gibanga banenye na nenkora nemfuna kubisa abana bange emyaka je maze musanfu ntamza gwa munana sifuna byambi wawe oba mbazade bange na emikwana abali mu Uganda abampadde ba mama nafuka mzee sema kula mama jacho wa mugezo wamba kone chitana vana gabeba ka umula mirembe juli. Buli yampe kakule kwa kuambaza mwana sabuni mbe waziza te muandekirira. Mukofi diye na mumbada chukuliswa vana vange. Sina chini bawa ne Allah katonda ya genda bawa ya liba sasuri vya mwe. Mufune kusinga unevyo uwa mtuka mzigula wa nyumba mzimbe. Ngabaga na maziga gaba mchigenye Musa na risika abanga ko bweti na enda mura mukukaba ndambura ne stress nyinji ne yakira no mwana no wende ka waka ngamba bwana mura ramu ko la bweti se chesi gabantu se ndo ko na abantu pombera bwana ngaje yatusizo era na bana ba masomere musoma mugenda kutunula ino nze abasinga bamanyi mama Phina we na program mbasabye abana bacha chovugo ndi mwena ate saba ne di masa wa second we somereyo oba wa primary omusajja oyo tumumuza kubanga babagamba dda musa mu mugogo kusomereyo no mugana ne bamwandika ne bali mubitegeera no mulemera musa katumula wezi bumutu useko si kyana kya kukola nange nsaba buyambi yoyo omukyala yazala omwana Phina kali olubuto mu kiseera kineno andoze naku jaita mujiraba na buli kimu chaita mu ekisomoza mu kiwulidde omwami Musa bagamba abamu ali Dubai abala bagamba ali Qatar waona abagamba nti yadda wabwe Busoga nenge chukura chia kola nyinyi ni dada omuntu aina omuchale waka ari no da
kubaana b'abantu abasoma n'otandika okubakola ebintu ebyo. Kuba abantu abamu bazaala abaana nga ly'essuubi lyabwe, nga basuubira nti omwana oyo gwe nzadde we naamulabirira n'alaba embeera gye tukuliddemu nti si nnungi, osanga naye alinnyamba n'abako wanteeka okusobola okulaba nga ndabirira ne batoobe abalala. Kati ekyo Musa kyasobola okuba ng'akola ate n'amayiza ne yeewaana nti nze omwana namusanga olwedde nga mukulu, ekintu ekitali kirungi. So nja kusaba yenayina gwe kikutteko, emboozi eno webange ekukutteko, osobola okuyita ku 0750 1488 16 oba 0780 83 1095, enamba ziri awo wansi. Tusobola okuba nga tuyamba omukyalo ono kossa ne muwala we Phina asobole okuba nga naye abeera mu bulamu obweyagaza. Kikolwa kirungi nti teyawagira kyakuggyamu mwana we lubuto, n'asobola okuba nga aguma asobole okumulabirira basobole obeerawo kyanaalyako n'omwana kyanaalyako. Newankubadde engeera wayogedde nti omwana yeetaaga okusoma, newankubadde ali lubuto asobole otula ebibuuzo bye ebyakamaliriza eby'ekibiina eky'omusanvu, ate era still n'ennyumba mwe bali baba banja beetaaga rent oba si kyo n'okugaziwa okuva waneeno we bali, kuba embeera ndaba si nnungi bulungi. Kossa n'okuliisa abaana be abalala abakyaliwo. So yenayina muzira kisa gwe kinaakwatako n'onaaba otodde mmeka oba mmeka, ojja bba olina ettaffaali ly'otadde ku bulamu bw'omukyalo ono maama wa Phina. Kirungi nnyo, kirungi ddala. Atugenda kubanga twogeramukko ne muwala we. Maama, tusobola okwogeramukko ne muwala we? Tugenda kubanga twogeramukko ne muwala we, atubuulire ekyaliwo na byatambula bitya okusobola okulaba ng'omusajja oyo w'ettima w'omutima omubi amukola ebyo byonna byonna byonna. Tuvumirira ekikolwa Musa kye yakola kibi nnyo, n'abasajja abali eyo nga mupulaninga okukola ebintu ng'ebyo mukimanye nti nno teri muntu ali waggulu w'amateeka, lwakuba nti Musa nga bwe bagambye nti yadduka ku kitundu n'agenda eyo gye batamanyi. Naye era kye twalibadde tusookerako kwe kunoonya omwami Musa atunnyonnyole mateeka gaawa agamukkiriza okwata omwana atanneetuuka, lwakuba mu kiseera kino eno taliiwo yadduka. Naye ate era omusango teguvunda era gujja bbeerawo paka Musa lunaasobola okubanga tumukwata ate agasimbagane n'abamateeka. Kale nyongera okujjukiza abantu mwenna mwenna abatawaanyizibwa obulwadde bwa ulcers. Obulwadde bwa ulcers bubi nnyo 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 nnyo. Ng'obanga oli eyo ng'otera okufuna ekikeeto oba atiban, ng'obeerawo n'olumizibwa omutwe, ebyenda ne bikuluma nnyo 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 nnyo, manya nti olina amalwa mu byenda ne mu lubuto. Ulcers mbi nnyo, esobola okuviirako okufa, ate bwe bulwadde obugenda mu maaso n'okuba nga boonoona oganizizo ez'omubiri. Jjukira nti emmere na buli kimu kye tulya kituukira mu lubuto oba ne kitambulira mu byenda okusobola okulaba nga emmere y'ekola mubiri gwonna gwonna. Kati bwe gusanga ng'ebyenda birwadde, kiregeeza n'emmere ejja bbanga teyina mugaso gw'amaanyi eri omubiri gwo. So tufube okulaba nga tujjanjaba obulwadde obwo, twewale back pain, constipation. Abamu nga bwakabakwata osinduukirwa emmeeme kossa n'okusesema. So tujjanjaba obulwadde obwo busobole okuba nga buvaawo. Tetugenda buweweeza, tugenda kubujjanjaba kuwona kuwonera ddala. Kale nammwe abatawaanyizibwa omugejjo, pressure, sukaali, amannyo galimu ebiwuka, malwadde, ojja kufuba okulaba nga ofuna inene eddagala osobole okugajjanjaba otyobeere bulungi nnyo nnyini ddala. Nammwe abaami ng'amaanyi matono, so ku sayidi eno byaterera bulungi nnyo, ku sayidi ya Segawa, ku sayidi eya Sali na Sifu biri bulungi nnyo, era amaka gaffe gali taratibu. Naawe ali eyo
fuba okulaba nga oganyweza ng'okozesa nene eddagala erigenda okoza mu inginiyo okoza enseke zonna n'okusobola okulaba nga prostate yo eddawo obujja osobole okuuma amakaago amaka amasanyufu buli omu kyekirooto kye mufunire eddagala ng'oyita ku nnamba eryawo wansi n'obabwere w'eggwanga lijja kubanga likutuukako weeyagale obeere bulungi kale katufuneko ku mboozi ey'omwana ono Phina ate tulabe biki ebyagenda mu maaso n'okubanga bifuka. Kati programu eno atwagala omuntu yenayinayina ali eyo osobola okubanga ofunamu ekyokuyiga ate n'oyo gwe kikutteko ennyo osobola okukwata ekitono ky'oyina osobole okubanga tuyamba omwana ono bambi ne Musa. Musa yana erinnya ly'eddala Kigenyi. Kigenyi Musa yona yona gy'oli bw'oba oli mu ggwanga lya Uganda naawe ng'omanyiiko ebimukwatako oba yaddukira Busoga oba yaddukira wa osobola okukubira ku simu n'otugamba nti nze Musa namulabyeko mu bitundu byeno sobola okubanga tumukolako ng'amateeka we galagira abinnyonnyola abitebye kuva ddi ng'omwana w'emyaka 15 aba atuusizza okuba n'olubuto. Omuwala ono mujja kunzikiriza mu balage kubeera yeetaaga obuyambi bwammwe. Tusobola okubakakasa nti nno omwana gwe twogerako waali era ne maama we waali era bakkiriza okubanga tumubalaga oli otya gy'oli gwani amanya najjuuko Josephine emyaka gy'olina ogimanyi olina emyaka emekutunulijanzi olina emyaka Wenye kumeneta. Okay. Bangambyeko oli mu kibiina kya musanvu. Era information eriwo eraga nti waliwo omwami eyakusobyako wekiri. Omwami oyo yakusendasenda atya okutuuka okukola ekikola wekiri. Tata yatuleka okumulimu gwe n'atugamba. Wajja tumwa omuzindaalo gwatuwa emitwalo ebiri naline muganda wange anzirako naŋŋamba tazirinaawo tugende enzikime kati nze nali mumwesiga yankubako ku miggo ng'ate era defense nga tosobola mumusuubira ne ŋŋenda defense oyo omwami Musa yakubako ku miggo wali okoze eki kwali nali nnyooma nnyo maama ebyo ebiseera mu COVID eyasooka ye ne nakuba kibooko mama ye nantwala okuzaamu empisa kati wetwatuuka eyo ku domu teri mu ssomero mundi y'abalenzi ab'ekisulo eri wabweru ate teri bantu wasirifu tolinga tosobola nakuba nduulu najja n'akozesa foosi nga sobola kwerwanako olwo muto waaliwa ye ng'asigadde okukuuma bintu bya taata teyaliiwo lwali nga January 1 guno omwaka kati nankozesa ne nkomawo kati nze nali maama ndi wamugamba nentya nga maama agamba wafunire olubuto ogenda kati nga nange simanyi nga kusomerwa abaana bambuuza lwaki oyo omusajja omuddukako nze oyo omusajja alina emisembi temumusemberera era nga buli katunonyo Phina ogambye omusajja oyo yakukaka omukwano nga muli mu biddoomu gy'otasobola kuleekaana bantu kuwulira talina kutiisibwatiisibwa kuyakugamba nti wonaayogera kino kinaatuukawo yaŋŋamba muno maama ajja kufunya obuzibu ne taata jjukira baali mikwano gye nnyo nti woba obagambye ajja batuusaako obuzibu onnyonnyoddemukko
yatisa tisa nti mama ne tata wo bajja kubeera muzibu nti asobola bakola ekikyamu ekyakutiisa okugamba mama wo kyali ki kyogambye kungo baka n'ekyo ekyokubatiisa kugamba byasinga okutiisa okumugamba yakugamba nti mama wo ne tata wo bajja kubeera muzibu ekyokubiri mama ng'omuzadde yakugamba nga wofunira olubuto kino na kino na kino kijja beerawo kwe gambo okutiisa ng'omuzadde okay n'obeerawo kati mikwano gyo ng'ogambye ng'ogigamba nti omusajja oyo mubi waddamu k'omusembererako buli wajja nga mwewala nga nagangenda n'owaba ali ku ssomero awo yali akanikayo ttaapu n'amasannyalaze n'okoze emmotoka z'aba editica nga gwe mulimu gwakolayo ng'omuto omusembere akati gwe ng'omwana omuto wamanyako nti n'ofunye olubuto oba gwe wali tobimanyi nali simanyi era mama weyambuliza enkera n'antwalirayo mu ddwaliro abasawo ne bagamba nnina luli myezi ng'eni Mama we yakizuula gwe wali tokimanyi nti n'oluyina nali simanyi era nga naye wabuli wambuuza buli ambuuza era n'emikwano gyanga gimbuuza naye oli lubuto nga mugamba a family planning mpiso za family planning gwe nga kyomanyi nga nze kyemmanyi era n'abo abawala be twali tugenda nabo era nga babagamba naffe tetukyagenda mu nsonga mpiso za family planning era nga ffenna kye tumanyi okay kati omalo kitegeera nti mama wo azudde nti olina olubuto kyakwesa kitya bubi mutwe gwo ki kye walowooza ekiddako gwe ng'omwana kuba mama yali akugambye oludde nti wofunira olubuto nya nali manyi mama agenda kungoba kati omwami oyo Musa waliwo ebikolwa bye yakolanga emabegako okulaga nti nayagala kusendasenda tewali yakikola omulundi gumu mu kiseera kino eno maama agambye nti wali omuyambako mu kwokya kasooli n'okukola ebirala okyabikola ebyo ndaba bataliyo ngenda ne muyamba okay ki kyolaba Musa kyeyakwononera mu bulamu bwo kusoma Owuli okyagala okuddamu okusoma omaze ebbanga ki nga tulinnya mu kibiina eno ttaamu yokka naye ng'olabira ddala okusoma singa kisoboka wandyetaasa okuddayo mu nsoma boogeddeko ku mbeera gy'oyitamu ku biki byoyo ki kyosinga okuyoya nga ng'omuntu awaana abeera olubuto nkoko naki ekirala nkoko na muceere owulira otya ng'obiyoyezza nga tebiriiwo mu budde mbeerawo omwami oyo bwe yakufunisa olubuto ekintu ekyo kiri kuva ku mutima kiki kyasinze okukosa obulamu bwo taata wo we yamanya ku mbeera eno eyagwawo yalina reaction yona era gye yakola gy'oli kuba balaze nti yali mukambwe nnyo era yali mukambwe nnyo yalina n'obusungu era yagamba waamulabirako n'amukwatirako agenda mumutematima ajja tematema oli Musa okay kati gwe oli mwetegefu okuza omwana wo paka wo n'amuzaala owali ng'okyasoma era ng'omwana yenna yenna asoma gwe nga gwe mu future ali oyagala kukola mulimu ki naye njagala kubeera musawo singa oba omazeeko kikuyisa kitya okulaba nti embeera gy'olimu maama wammwe atoba osobola okulaba nga mubaako kyemulya mubaako kyemunywa ate naawe n'obeerawo mu kiseera kino eno omuntu ayinza okiraba nga ekizibu ekirala kimpisa bubi
Katika kati mbadde nsaba abatulaba obeko obuyambi nga gwo omwana buwandyetaaze okubanga oyambibwa mu kkomera gy'olina. Banyambe ensobola okuzaala obulungi olw'okudda ku ssomero. Njogera mama wange talina yadde ekikumi tesita n'agulako yadde yadde akagoye. Okay. Bio ebya makeup bi wali osoma wali waddayo kono noogezaako oba okuva wekyabeerawo ekyo n'obistopi. Okuva twaddayo ku ssomero ne tuwummula ffenna naye tujja biddamu. Ani yali akuweerera? Waliyo ekitongole. Kiyamba abawala bokka. Abasinga okukola obulungi bayige bulungi bana nga tebasoma. Kati bano abasoma tugambe testi bali mu kitongole ekyo ne nasigamba basome batesi bayize nedda. Okay. Kati mikwano gyo gye wali obeera najo bwe bakizuula nti ofunye olubuto bo kati beeyisa batya gy'oli? Era bantwalanga mukwano gwange bonna tewali afaana. Tebateekawo obusosoze. Maama we yayogerako ne Musa. Musa yayogera ebigambo bingi nnyo. Era n'agamba nti wamugamba nti maama we nakugamba eyankoze kino mukwano gwo nnyo. Anti kati maama nalina emikwano gyange egisinga mirinzi gamanyi kale ng'atandise okugamba abo. Nemmala ne mugamba maama sibe mbu muntu mukulu awo namugambira. Awo ng'okutya kuweddemu nti oba ekikyamu kye yasuubiza bazadde bo bakola oba kikola akikole naye kasita oba ng'omwogedde. Kitegeeza okuva we yakuba kibooko wali omutya ng'omanyi nti muntu mukulu muwe ekitiibwa tasobola kukola kintu bwe kiti. Kati abantu abakulu saawa zino obalaba otya naddala abasajja? Tekyabeesembereza nowemba mumanyi. Tokyabeesembereza nowabanga omumanyi nti gundi abeera wano ne wano ne wano. Gwe ki ekisinga okukuluma ennyo ku bino ebyatuukawo? Mbeera ginateeka ku maama wange. Mbeera ki gy'olaba gye wateeka ku maama wo gy'ogamba ekwasa ennaku? Maama ayise mu bingi naffe era abadde kuva dda talina ssente afuba nnyo naye kati olubuto lwe nafuna lunaku abeera akaaba. Buli lunaku aba mukaaba olw'okuba alaba oli lubuto. Kugamba kye kisinga okukwasa ennaku? Kye kisinga n'okukaaba? Singa wabeerawo omukisa oli mwetegefu okuddamu okusoma paka okutuukiriza ekirooto kyo? Bato obo bo kati obalaba otya? Era mbalaba nga bato bantu tubeera ani eno. Kati enteekateeka eziriwo omuntu yenna alina abaafunye olubuto aba alina otandika okunywa eddagala obanga ogamba ekintu kyatuukawo nga lumu Januari. Enteekateeka ezo maama yazikugambyeko oba waliwo obuzibu obuliwo obukyabalemesezza okutandika? Muzibu ki? Maama talina ssente era bulijjo akyogerako ayagala kuntwala naye talina ssente. Agamba bagenda basaba ebintu. Mu kunywa eddagala basaba ebintu? Okay. Kugamba ebintu nga transport ayinza okubatuusa ku ddwaliro waliyo amasomero ga gavumenti n'ebintu ntu ebitonotono kitabo n'ebirala ssente tewali? Omwana ono ye Phina era ye yatuumisa omukyala ono okumuyita Maama Phina
kubanga ye first born we gwe yazaala mu mwami we gwe yafuna omuna Uganda. Naye obuzibu bwayita mu ndowooza mu butegedde. Ndowooza mulaba ennaku naddala mu abasajja mu abali eyo. Omusa ali myaka ng'emeka? Ana. Naddala abasajja abali eyo kati wuyo Musa myaka ana. Olya bulungi nnyo. N'oyo noona future y'omwana myaka 15. Takyamanyi kiddako. Naye ng'omwana tasobola kwerabirira. Wabula ate gwe omugaseeko omugugu omulala. Kubanga olaba n'omuntu omukulu asobola okulemererwa okulabirira olubuto lw'alina. Kati olwo n'omwana omuto ali mu mbeera bw'eti. Kati kaakati maama embeera omwana ono mwali naddala abantu abali embuto batera okulwalalwala n'okubeera n'embeera ezitategeerekeka ono omwana takulwaliriddeeko omwana ye katunda ekikyo kyanyambye n'okatunda ayina wayamba omunaku kituuka neebaza katonda kale alwalako wano nga lwakagwamu alukya lutonga nga bakugumuluma mpewo mpulira kamunguluzi ekyo naye kuba kyavaamu ekyo tandwalira Okay, ekyo kirungi. Ebisuubizo tebiggwaayo singa oba oteredde bulungi nnyo embeera n'etereera kikyusuubiza maama ku mbeera gye muyitamu. Nja kuba muyambako nga nange nkola nga muyambako. Nja kuba okola nga omuyambako. Nsala kunsonyiwa. Okay, nga mukimanyi nti munange omwana ono akyali mwana muto abyona byonna ebyagwawo n'ebyagenda mu maaso bibinyo bibiddala naye tugenda kubanga tunzikira waneeno anaaba asobodde okubaako kyotoola atujja bba tukweyanza nnyo okusobola okulaba nga famire eno atugitereeza bulungi nnyo babeere bulungi basobola abaana abalala basoma Okay, kuba atulaze nti n'omwana yali mugezi akyovula bantu ekitongole ekyo ekyajja nesobola okubanga kimutwala ayige okukola ebya make-up bambi omusajja bw'atyo Musa gye yava n'akola ekikolwa bw'ekityo atujja kubanga tukomawo mu bbanga eritali lya wala nga tukomezaawo akaseko eri famire eno bwe bityo bitambudde olunaku olwaleero tweyanzanye tweyanzeege Eriyo yenayinayina agenda okusobola okubanga atoola kyonna ky'anaaba atodde eri famire eno. Mbeebaza nnyo, mbeebaliza ddala. Mujjukire okwejjanjabisa endwadde ze twayogeddeko. Amannya nze siga wa Mureshidi. Mbaagala nnyo, mbaagalira ddala. Nyongera okubajjukiza mwenna ng'otawanyizibwa obulwadde obwa ulcers, pressure, sukaali, kosa naawe ayagala okusala mu size oba omugejjo nga gukusumbuwa. Osobola oyita ku 0 7 9 8 5 2. Oyina amannyo okulamu limu ku limu gagenda galiibwa ebiwuka. Nkubuulira eddagala linene lya Abo ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo nammwe abasajja bansindikanjake. N'oba mitala w'amayanja lijja kubanga libeera delivered. Wenyini w'oli bulijja okubanga likutuukirako ddala. Abali mu ggwanga erya Uganda nammwe osobola okujja ku ofiisi zaffe oba okuba ku 0 7 9 8 5 2. Eddagala lino lisobole okubanga likutuukako bulungi nnyo ate olikozese mwattu obulamu bwe bugagga osobole okubanga oli mu bulamu obulungi. Ssente ekula mulamu. Tereza obulamu bwo osobole okubeera obulungi n'okugaggawala mu nsi muneero. Nze Sega wa Mureshidi. Mbaniriza okujja okujjanjabibwa.